إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'amatenda amajjuvu agatali mbukendeevu bwonna era nga tukimanyi nti ge gasingira ddala okuba amalungi, tuzizzaako okubeera nti tusaba Allah nga tumuwanjagira so okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. N'olwekyo barakallahu fiikum, oluvannyuma lw'okulaba engeri gye tusoma kunuutu mu musomo gwaffe ogwasembyeyo, tugenda kubeera nga tulaba oba twalabye okusoma kunuutu mu swala 5 olw'ekizibu eky'amaanyi ekyabanga kiguddewo. N'olwekyo ebyo byonna kakasa nti ffenna twabitegedde. N'olwekyo barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Tugenda kubeera nga tulaba ebizuule oba bid'a ezikolebwa mu kunuutu. Ekisookera ddala okusiimuula mu maaso. Ba imaamu n'abagobereza abamu bwe bamala okusoma kunuutu basiimuula mu byenyi byabwe. Ekyo nno si kituufu. Ekyo nno si kituufu kuba tebeerangako njigiriza ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam. N'olwekyo kiveeko kikumenyera bwereere. Bw'oba oyagala okwongera okwetegereza ensonga eno, tunulako mu Swahihul Jami'u as-Saghir ku nnamba 593 ojja kubeera ng'ensonga eyo oginnyonnyoka. Ate nno si na mu kunuutu mwokka nti nno oluvannyuma lw'okumala okusoma edduwa nga bayisa engalo zaabwe mu byenyi oba nga basiimuula mu maaso, wabula wonna tewali w'olina kukikolera nti oluvannyuma lw'okusoma edduwa ogambe amiina nga bw'oyisa engalo zo mu maaso oba mu byenyi oba nga bw'osiimuula mu maaso. Ekyo nno si kituufu, eyo ebeera bid'a. N'olwekyo gwe wenna abadde akikola beera ng'okivaako, kireme kubeera nga kikumenyera bwereere. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Ekyokubiri, okuvunnika ebibatu nga tusoma kunuutu. Imaamu ng'abadde asoma kunuutu alina w'atuuka n'avuunika ebibatu, naffe abagoberezi ne tuvuunika ebyaffe. Naye ng'ekyo kikyamu kuba kyawukana n'enjigiriza ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam egamba nti bwe mubanga musaba Allah mumusabenga na munda wa bibatu byammwe, temugeza ne mumusaba na kungulu kwabyo. Ekyo nno obujulizi genda osome mu Sunan Abi Daud namba 1335 oba musome mu silsilatul ahadith as-sahiha namba 595 oba soma mu Swahihul Jami'u as-Saghir namba 593 weyongere okufuna obujulizi. Naddala abakikola naddala nga mbadde musoma kunuutu n'otuuka w'otuuse ebibatu n'obeera ng'obivunika. Ebibatu ovunika byaki era obujulizi ebikulagira okubeera nti ovunika ebibatu obijjawa muganda wange ali eyo. N'olwekyo ekyo nakyo tubeere nga tukivaako, kikyamu nnyo era kikyamu ddala. Ekyo nno kwe kuzuula mu ddiini okuliwo. N'olwekyo mu kunuutu yonna tetuyina we tuvuunikira bibatu byaffe olwa hadiisi eyo gye tulabye. Ng'ekyokusatu, okuwanvuya kunuutu ekiyitiridde. Okuwanvuya kunuutu ekiyitiridde. Jjukira nti tuli kulaba bid'a, tuli kulaba ebizuule ebikolebwa oba bid'a ezikolebwa mu kunuutu. Ekyokusatu, okuwanvuya kunuutu ekiyitiridde.
emu ku nkola enzuula egenze ng'ebuna emizikiti mingi y'ey'okuwanvuya kunuutu naddala mu nnaku 10 ezisembayo mu mwezi gwa Ramadan. Ojja n'okisanga nga imaamu addiŋŋana ebigambo naye ng'asaba ekintu kimu ng'akyusa bukyusa njogera yokka. Kati gwe omugoberezi n'obanga gwe omugoberezi bambi ekyo tokimanyi, n'owanika emikono ne gikufuuyirira n'ogissa wansi n'ogizzaayo waggulu, naye nga imaamu alemedde mu kunuutu. Kunuutu ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinga nnyimpi ng'era ebitabo bya hadiisi bwe bigiraga, ate nga eri ku ekyo kyennyini kye yabanga asaba. N'olwekyo baimaamu mbakubira omulanga nti tubalirirenga abantu be tusaaza nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba nti bw'abanga abakulembedde omu ku mmwe abantu nga amakulu nga basaaza, kirungi agondeze basaaza aleme kubakaluubiriza, kuba mu basaaza mubaamu omuto, omukulu, omunafu, omulwadde, ow'ekyetaago, ate bw'abanga asadde yekka awanvuyanga bw'aba ayagadde. Ebigambo ebyo bisiŋŋaane mu Swahihul Jamiu as-Saghir ku nnamba 391. Ekyokuna, obutakaabira mu kunuutu. Obutakaabira mu kunuutu. Jjukira nti tukyali ku bizuule oba bidya ezikolebwa mu kusoma oba ezikolebwa mu kunuutu. Okukaabira mu kunuutu si kibi singa ddala kivudde ku kutya Allah, naye nga kino tekirowoozesa abasaaza abamu nti kunuutu erimu okukaaba, nti oba kunuutu erimu okukaaba Allah gy'asinga okuwulira oba okwanukula, wabula n'etalimu kukaaba Allah naye agiwulira. Naye imaamu singa akaaba ng'ekyo ddala kizze buzzi lwa kujjukira na kutya Allah, ekyo kiba kirungi nnyo. Tusaba Allah naffe abatakifunanga kakituwe. N'olwekyo barakallahu fiikum, mu musomo gwaffe ogwasembayo twalaba tahiyatu esooka. Olwaleero tugenda okulaba okutuula n'okusoma tahiyatu esembayo. Ntandikidde ku nsonga ya kunuutu kubanga ebyo bibadde ensonga ezo nkulu nnyo. Ku mulundi guli twalaba kunuutu engeri gy'esomwa, ne tulaba kunuutu n'edduwa ez'enjawulo ze tusobola okusomera ku kunuutu, naye ensonga eyo tetwagyogerako olw'ensonga nti kakilipu katuwanvukako obudde ne butukwata. Katuwanvuwako obudde ne butukwata, nenjagala gyemba ntandika nayo tulabe ebizuulo ebyo bisobole okubeera nga bitegeerekeka, tusobole okubeera nga tubyewala. Olwo nno nga tukyagenda mu maaso, olwaleero barakallahu fiikum tugenda kulaba okutuula n'okusoma tahiyatu esembayo. Oluvannyuma lw'okujjuza eraaka ey'okuna, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuulanga okuleeta tahiyatu ekomererayo. Yalagiranga okusomeramu n'okukola byonna bye yalagira okusomera n'okukolera mu tahiyatu eri esooka. Mpozi enjawulo eyalingawo yali nti mu kutuula yatuuzanga ekikugunyu ekya kkono ku ttaka ng'ebigere byombi bifulumira ludda lumu olwa ddyo. Ndowooza kitegerekeka. Ekigere ekya kkono yakissanga wansi w'ekisambi n'entumbwe ey'okugulu okwa ddyo. Ekigere ekya ddyo yakisimbanga, olumu yakitereezanga bulungi ku ttaka nga takisimbye. Evviiviiri erya kkono yali bikkisanga ekibatu ekya kkono era ne kimuwaniriranga. Ndowooza ebigambo ebyo bitegereka, era nkakasa nti entuula gyengezezaako okunnyonnyola etegerekese bulungi. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira. Katunuulire biki by'osoma mu tahiyatu esembayo. Ngenda kubisoma, nkakasa nti ensoma gye tusoma y'emu n'eri, ngenda kugisomamuko. Bw'otuukako tahiyatu esembayo osoma bw'oti: التحيات لله والصلاة والطيبات السلام على نبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد amakulu ga tahiyatu twagalabye mu kitundu kyaffe ekyasoose oba era sigenda kubeera nga njideeta amakulu gaayo ku mulundi guno olw'ensonga nti twagalabye mu musomo gwaffe ogwasembyeyo. Tahiyatu eno gye nsomye y'emu gye twasomye era gye nkakasa nti buli muntu agimanyi. Pozi kye njagala okubeera nga ngenda kuba omala okusoma ebyo byonna oyongerako edduwa. Edduwa ze tugenda okulaba edduwa z'olutuula oba tahiyatu esembayo. Edduwa ez'olutuula oba tahiyatu esembayo. Ng'edduwa zino nnyingi ezisomwa naye ngenda kulabako ezimu. Tulina edduwa egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Eyo nno dduwa nnungi nnyo gye naalibadde nkubiriza buli muntu okubeera nti agisoma buli luvannyuma lwa tahiyatu. Edduwa eno amakulu gaayo egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Ayi Allah neekingiriza naawe omponye ebibonerezo by'omuliro. Wa min adhabi al-qabr n'ebibonerezo by'omu ntaana. Wa min fitnati al-mahya wal mamati n'ebikemo ebiyinza okuntuukako mu bulamu ne mu kufa. Wa min sharri fitnati al-masihi ad-dajjal era omponye n'obubi bw'ebikemo bya masihi ad-dajjal. Naam, eyo yedduwa esoose. Edduwa eno egambye tungiddamu yonna Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masihi ad-dajjal. Edduwa eyokubiri Allahumma inni a'udhu bika min al-asmi min al-asami wal magrami. جدا اللهم إني أعوذ بك من الأثم والمغرم. أيون الدعاء أما كل جاي جامعتي اللهم إني أعوذ بك أي الله كسبون كإنجليزي من الأثم والمغرم. هو كإنجليزي بيونو نوبي بوا بانجا أي الله كسبا كإنجليزي بيونو نوبي بوا بانجا. اللهم إني أعوذ بك من الأثم والمغرم. يون الدعاء يفنان ببيري ناينغا nungi nnyo nayo okubeera nti tugisoma naddala fe abantu abawangaala nga tulina ababanja oba nga tulina abantu abatubanja. Dduwa nnungi nnyo okubeera nti ogisoma Allah n'abeera nga akutaasa amabanja. Edduwa endala eyokusatu ennungi mu kusomera okusoma oluvannyuma lwa tahiyat egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal ba'd. جدا اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل بعد. أما قلت اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت أي الله نيكي جريزانا ومبونيو بيبويبي بينكولا ومن شر ما لم أعمل بعد نوبو بيبويبي بيسنكولا نوبو بيبويبيو بيسنكولا. Eyo nno yedduwa namba 3. Edduwa namba 4 egamba nti Allahumma hasbuni hisaban yasira. Allahumma hasbuni hisaban yasira. Nti ay Allah nkusaba ombala olubalo olwangu. Ffenna tusimanyi bulungi nnyo nti Allah agenda kutubala wabula buli muntu yali etaaze Allah abeere nga amubala olubalo olwangu. Era edduwa eno nnungi nnyo okubeera nti tugisoma oluvannyuma lwa tahiyatu oba oliawo Allah bw'aba tusaasidde
bw'anaaba atuuse okubeera nga atubala mu bbaliro abeere nga atubala olubala olwangu tuleme kubeera nga tulwamu nnyo. Edduwa gye tugenda okulaba nga namba 5 egamba nti yemu ku dduwa ennungi ennyo ze naalibadde era nga nkubiriza abantu okubeera nti bazisoma. Edduwa egamba nti Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathir wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfirata min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Jiddamu Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathir ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. amakulu g'edduwa eno gamba nti Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathir, ayi Allah mazima neryazaamaanya dda omutima gwange olulyazaamaanya olunene, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ate nga teri asonyiwa byonoono okuggyako ggwe, faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kale n'okusaba onsonyiwa olusonyiwa okuva gy'oli era onsaasire mazima gwe musonyiyi omusaasizi. Edduwa eno ngiddamu omulundi ogusembayo, tugambye edduwa yaffe namba 5 egamba nti Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Naam, katulabe edduwa endala gye tugenda okulaba ng'edduwa namba 6. Edduwa eno egamba nti Allahumma inni as'aluka ya Allahu al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yulad ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. جدًا اللهم إني أسألك يا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي الذنوب إنك أنت الغفور الرحيم. amakulu gedduweeyo Allahumma inni as'aluka ya Allah, ay Allah nkusaba wange gwe Allah ali obwomu obwamunigina alwahid al-ahad. Allahumma inni as'aluka ya Allah alwahid al-ahad, ay Allah nkusaba wange gwe Allah ali obwomu obwannamunigina as-samad, gwe yeesigamirwako, alladhi lam yalid wa lam yulad, atazaala era atazaalibwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, era atalina kimufaanana kyonna, an tagfir lidhunubi, onsonyiwa ebyonoono byange byonna, innaka antal ghafurur rahim, anti gwe musonyiyi omusaasizi. Bwetyo edduwa eyo namba 6 bwegamba Allahumma inni as'aluka ya Allahu al-wahidu al-ahad as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Naam, edduwa endala gye tugenda okulaba edduwa yaffe namba 7. Edduwa zino nzireese nga ziwererako ddala tusobole okubeera nga tufuna edduwa zitukwata tubeere nga twegassa nazo. Oba oli awo osobola okugyamu edduwa zo nga 3, 4, 5 z'oyagadde zonna. Wa barakallahu fiikum. Edduwa endala Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu وما أسرفت وما أنت أعلم به مني
أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. جدا ممرون يوم مرة تقامت اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. أما قلوا قايو اللهم اغفر لي أي الله كسبون سنوي ما قدمت وما أخرلت ebyo bye nakulembeza okukola n'ebyo bye nasembyayo wama asraltu n'ebyo bye nakola mu kyama wama alantu ne mu lwatu wama asraftu na byonna bye nayitiriza okukola wama anta alam bihi minni na byonna by'omanyi okunsiiga anta almuqaddim anti gwe ow'oluberyeberye wa anta almuakhir era gwe w'enkomerero la ilaha illa anta teri kisinzibwa mu mazima okuggyako gwe. bwete edduwa yaffe namba 7 bwegamba njiddamu allahumma ghfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lam bihi minni أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. بيتو الدعاء في نام مسامبو أتمنى تجينا كلا الدعاء كومي زكا زجا كبيرا غزتمارا نيدا كونغيرا الدعاء ndalanga 3 namba 8 gamba ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ينو إجام مكروغايو ربنا آتنا في الدنيا حسنة أي الله أصابت وابرونجي كونسي وفي الآخرة حسنة نكون كميريوت وابرونجي وقنا عذاب النار يروت وني يبونيرزو بيوم موليرو ايو يدوايا في نابا منانا الدعاء نمبر 9 يقول اللهم اغفر لي والوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. يقول اللهم اغفر لي والوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. يقولنا مقروقايو اللهم اغفر لي أي الله كسبون سنوي والوالدي إلو سنوي نبكد بانجي وارحمهما إلو بانساسي ero basaasire kama rabbayani swagira mpozi nga bwe bansaasira kama rabbayani swagira mpozi nga bwe bansaasira nga bandera mu buto nga bakola batya nga bandera mu buto. Eyo nno yedduwa yaffe namba 9 kati nno gye ngenda okusembyayo ng'edduwa yaffe namba 10 egamba nti allahumma ghfirli walwaldayya وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لي والوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. أما قولوا اللهم اغفر لي أي الله كسبون سنوي والوالدي نبكى دبانجي والمؤمنين نابكيرزا يوم يقوم الحساب كلناكو okubali bali kuliberawo. Mpozi nga sinagenda wala kino osaanye obeere ng'okimanyi edduwa ezo zonna nga bwe tuzirabye sitteeka zonna okuzisoma wabula oli waddembe okusomako z'oba osobodde naye ng'abaazimazeeyo yasinga obulungi. N'olwekyo barakallahu fiikum ngenda kugezaako okulaba mpozi ngenda kubasaba mutusomeremuko edduwa mbawadde edduwa 10 naye mbasaba mutusomereyo edduwa 5 zengenda okubasaba abanekyobodde okubeera nti oyongerako n'ozitusomera zonna barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair naye
nze mu kusaba kwange njagala otuwayo edduwa 5 zokka. Okusingira ddala tuwe 5 zonna z'oyagala, naye okusingira ddala nja kusaba otusomere edduwa 3 zensembyeyo okusoma. Okwo nno yongerako edduwa egamba nti Allahumma hasbuni hasbi Allah, afwan, Allahumma hasibuni hisaban yasira, Allahumma hasibuni hisaban yasira, ay Allah nkusaba mbala olubalo olwangu. Eyo nno ebeere ng'edduwa yaffe gye njagala emukumu. Oyinza okwongerako Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Eyo naalyagadde buli omu agitusomere ne Allahumma hasibuni hisaban yasir. N'edduwa endala egamba nti Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathir wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ezo nno zedduwa ezimu ku ze naalyagadde buli muntu abeere ng'atusomera, pozi ne rabbana atina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. N'endala egamba nti Allahumma ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir, ne Allahumma ighfir li walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ezo nno zedduwa zembasaba buli muntu atusomere olw'obukulu n'obulungi obuzirimu, so nga ate munnaye okuzisoma kijja kusobozesa abasigadde abatazimanyi okubeera nti bongera okubeera nga bazikwata n'okunywerera mu bifuba byabwe, oba oli awo kibasobose okubeera nga nabo bazifunamu obulungi obulimu. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Nga tumaliriza essala yaffe katulabe okutoola salaamu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yamalirizanga edduwa nga bwe tulabye, yatoolanga salaamu ku ddyo we n'agamba nti assalaamu alaykum wa rahmatullah, ng'akyusa ensingo okutuusa oluba lw'ettama lye olwa kkono lwe lwalabibwanga. Kintegereka? Assalaamu alaykum wa rahmatullah, amakulu emirembe gibeere ku mmwe n'okusaasira kwe. Ate oluusi yayongerangako n'agamba nti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ate olumu yatoolanga salaamu emu yokka n'agamba nti assalaamu alaykum, nawetamu ensingo ye ku ddyo katono. Kino kikulu nnyo okwetegereza. Mu ebyo byonna bye twogedde nga bikwata ku kusaala, kaabe musajja oba mukazi ateekeddwa okubituukiriza mu ngeri y'emu. Tewali nsomesa ya Nabbi sallallahu alayhi wasallama yonna egamba nti omukazi alina kukola byanjawulo ku musajja mu ebyo ebiragiddwa, wabula Nabbi sallallahu alayhi wasallama kye yagamba nti musaale nga bwe mundaba nsaala. Ekyo Nabbi sallallahu alayhi wasallama yakigamba ffenna abasajja n'abakyala. Omu ku bamanyi ayitibwa Ibrahimu an-Nakhi'i yagamba nti omukazi mu swala akola bye bimu ng'omusajja byakola. Omukazi mu swala akola bye bimu ng'omusajja byakola. Ebyo nno bigambo birimu Ibn Abi Shaiba omulyango ogusooka ku nnamba 75. Mpozi kansembyeyo kano, waliwo hadisi egamba nti omukazi mu kuvunnama yeewumba, mu ekyo ayawukana n'omusajja. Hadisi eyo nafu togyesembesa. Waliwo n'endala ng'etegeeza nti omukyala alina by'ayawukana ku musajja ng'asaala. Hadisi ezo zonna tezikutawaanya kuba Nabbi kye yayogera yagamba nti musaale nga bwe muulaba nsaala. Mu hadisi omwo teyayawula wabula ffenna yatutwalira wamu. N'olwekyo essala yaffe ekomye wano.
tujja kweyongera okulaba likali ezisoma oluvannyuma lw'essala insha allah wafaka allahu aljamiu lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin